Zigenze okuwera ssaawa 11 ng'abaddusi batandise okweyiwa mu Lubiri e Mmengo, nga buli obwedda atuuka atandikira mu dduyiro n'okuwaga. Ku ssaawa 1 ez'okumakya, Katikkiro Charles Peter Mayiga atuuse mu ssanyu ng'ayaniriziddwa ssentebe w'emisinde n'olukiiko lwe Haji Twaha Kaawaase. Agenze butereevu n'alamusa ku bakungu ab'enjawulo omubadde omulangira David Wasajja, abavujjirizi n'abantu abalala. Nga zikunukkiriza okuwera ssaawa 2, Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri atuuse mu Lubiri ne Maama Nnaabagereka wakati mu mizira n'okuwaga okuva mu Nnasisi w'abaddusi. Bwe tusimbula Ayaniriziddwa Katikkiro Mayiga n'olukiiko oluteesiteesi ng'asoose kulamusa ku bannamikago kw'ossa n'okufuna ebifaananyi nabo. Ayolekedde butereevu ku Nnamulondo n'awuubira ku bantu be olwo essanyu ne lijula okubatta. Katikkiro Mayiga yeebazizza abantu bonna olw'okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka. Atenderezza Omutanda olw'okulambika obulungi abantu be mu by'obulamu omuli n'okulwanyisa endwadde ezitali zimu. Emyaka 10 Kabaka ajja wano n'atusimbula n'abaako obubaka bw'atuwa. Kaakati Ssaabasajja alina emyaka 68. Abadde ajja atuwa obubaka obw'enjawulo. Mwagala Buganda edde ku ntikko. Ssaabasajja Kabaka mu kwogera kwe yeebazizza abantu bonna abazze bajjumbira emisinde gino nga kati emyaka 10 wakati mu lutalo olw'okulwanyisa endwadde ezitali zimu okuli ne mukenenya. Njagala okubeebaza okujja ku misinde gino. Kabaka akubiriza abantu okwongera okwekuuma akawuka akalwaza mukenenya n'okulabirira abo be babeera nabo. Twagala abantu baffe babeere nga balamu, nga bamanyi engeri gye basobola okwekuuma n'okulabirira eŋŋanda zaabwe, bannaabwe nga balina obulwadde buno. Kabaka ategeeza nti emisinde gino gigenda kufuuka gya nsi yonna era ng'enjawulo eriwo gino gyesigamiziddwa mu kulwanyisa endwadde. Bantegeeza nti lwani affe eno eri kumpi okufuuka ezimu ku mbire ezisinga okuba n'ekitiibwa mu nsi yonna, nga kyekitegeeza tujja kuba nga tuli wamu n'embire ezibeerawo mu bibuga nga New York, nga London, nga Zurich n'ebifo ebirala. Kabaka alamusizza ku bakiise ab'amawanga ag'enjawulo okuli ne UNAIDS. Oluvannyuma Ssaabasajja agenze ku kituuti ng'ali ne Maama Nnaabagereka okusimbula abaddusi. Asoose ba kilomita 21. Ssaabasajja asimbudde kilomita 10 tweteeketeeke. Azizzaako aba kilomita 10. Oluvannyuma Kabaka atambudde n'alamusa ku bantu be nga bw'afuluma olubiri wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Yeeyongeddeyo okutuuka Kabaka njagala wansi wakati mu ssanyu. Oluvannyuma alinnya emmotoka okudda mu lubiri lwe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.